Olunaku lw’enkya abasiraamu okwetooloola ensi yonna lwe bagenda okwetaba mu kusala Eid al-Fitri oluvannyuma lw'okumalako ennaku 30 nga basiba omwezi omutukuvu ogwa Ramadan. We tutuukidde ku mbuga y'obusiraamu enkulu mu ggwanga ku kasozi Kibuli tusanze omuzikiti gwonna nga guyoyoteddwa ssaako n'okulongoosa oluggya abasiraamu abamu we bagenda okusaalira era we tuviiriddeyo nga ne weema ziwanikiddwa. Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Muhammad Galabuzi mu bubaka bw'obwa yebaziza Katonda olw'okusobozesa abasiraamu okumalako ennaku 30 ez'ekisiibo nayozayoza bannayuganda okutuuka ku Eid eno. Ntwala omukisa guno okuyozaayoza abasiraamu ne bannayuganda bonna gye bawangaalira mu nsi eno olw'okumalako ekisiibo ky'omwezi gwa Ramadan diri abiri mu ebiri mu mirembe awatali tataganyizibwa kwonna mpaka Ramadan kweweddeko. Supreme Mufti mu bubaka bwe agugumbudde gavumenti okutunula obutunuzi ng'ebbeeyi y'ebintu yekanama awatali kusalira kizibu kino magezi bw'atyo n'asaba abakulembeze okwekuba mu kifuba balowooze ku bwavu abantu mwe beekuyengera babataase ku kizibu kino. Tulina okusoomoozebwa kubaddewo omuwendo gy'ebintu okwekanama naddala amafuta g'ebidduka n'akozesebwa awaka mu kufumba biyinzi naddala omuntu wa bulijjo. Tusaba gavumenti eno okwesuyayo gwe nnaggamba nga bannansi beeri enkuta olw'emiwendo egipaaluuka ku buli kiseera kyonna. Mu ngeri yemu asabye Katonda okutaasa eggwanga lino ebibamba ssaako n'ebyenfuna ebisereba buli lukya n'asaba abakkiriza okusigala nga beeyisa bulungi nga bwe babadde mu kisiibo. Twongera okuwanjagira Allah akalembereza k'abadde akyatuwadde ku kirwadde kyolumiima mawogwe ekya COVID-19 kafuka kagenderere tulikubeera nga kakomawo ate otutawaanya bulamu bwaffe. Tukubiriza abaisiraamu bwenna bannansi bonna nti empisa ennungi zimwoleseza naddala mwezi gwa Ramadan mugenda z'omu maaso kuba ensi gyekoma okusiiwuuka empisa n'ebibonerezo bya Allah tebyeyibaala bijja kubeera nga bikisinkana. Aniwal Katamba ne Richard Mwanje, BBS Telefaina, Gambuuze.